embuziza lwaki banemesezo okulaba basibe bulijjo tujja ne tubalabako n'abantu abala bajja ne balaba basibe baabwe ne bagamba tekikirizibwa sikirizibwa kulaba basibe kubanga waliwo abakulu aba gavumenti abalala abagenda kukibala so ne mbabuuza teeka ki bayisizideko okunaulaba basibe ne bagamba yonakibiina nafuubako ekyo no kidiridde ennaku nyingi nga batuukirira famire zaabwe n'okututegeeza nti abasibe mukomera bagezaako batuukirira obakkirizisa emisango gye batazza kubagamba bagenda batumulula naye balina okukkiriza emisango egyo twaba w'amagezi baleme kukkiriza emisango gyonna kuba tebazza musango tebalina musango n'ogumu gwe bazza naye era ekyo njaga kyongera otulaga nti ebitongole byaffe byonna byonna byawambibwa byonna bikozesebwa kuzannya bya bufuzi kuba abaana b'abantu be basibye okumala emyaka ebiri esatu ena abali ekitalya eruzira n'amakomera amalala okwetoola eggwanga tewali nsonga n'emu lwaki tebabata tebalina musango n'ogumu gwe bazza kuba singa babadde n'omusango bandibadde babasimba dda mu kkooti ne babawozesa naye tebabawozesa jasi babasibiddeyo okuzannya bya bufuzi nga batabasiba abalala naye ate abatalina musango nebasigala nga babaganya okubasumulula twongera okubanja abasibe baffe babasumulule babate awatali kakwakulizo konna ate babaliirire n'obaliirira kubanga babasiba nga tewali musango tugenze maaso n'okupetitioninga amakooti gonna okwetoola ensi yonna era tukakasa nti eyo puresha gye baliko kati baagala bata ne baagala bata nga babataddeko obukwakulizo tetwagala kusaba bukwakulizo konna ku bantu baffe babasumulule kubanga tebalina musango in english